mujye kumira kwa Rose Media yujye nkwaniza onakola nkobaze mu mujyo najyo tusakenga no mukwana ya subscribing ze tuyanza nyo tuyanzege ate atana babambi nawe subscribing antela ku notification video berengo ziraba mu budde comment nayo gikozese mukwano teka ku ka like ne ka comment berenga tunyumya mukakati na mawulira galoga mwana mulenzi Bobiwine yamaze natuka mu kibuga London oluvanyuma lw'emyaka 10 weddo bana Uganda basanyiso okumulaba bajjeye ngoma n'embutu ne bakuba ne banyenya munagali benjole kubanga bambi yabadde nga bamwesunga ebbanga ddene yagenze ne mukyala we Babi Kyagulanyi era nga bagenze kuteesa ku nsonga za nupu awamu n'enkiiko ez'enjawulo ate nagali mu nkubugalaga nti Farida Nakaziwe yayanjudde omwami we mu weekend eyebaddewo naye ng'ategano ga munkuba kubanga yetanavayo bambi kutwalaga mwami naye nga ffe wano ku Rose Media tumuyozayoza kubanga tumwagaliza ekitu ekisingawo obulungi olwaleero nno gabadde mazaalibwa ga mwana mwa rape bw'atyo bwe yanekaanekanye banange yanyumye okuzaama yarabise bulungi nnyo mu red n'abeera nga bambi ateekinga ebifaananyi eby'enjawulo era naffe wano tumwagaliza amazaalibwa amalungi happy birthday rape wabula akafaananyi ka Prima Kadashi bambi ako katambudde nnyo ku social media nange ne ngamba kankulageko naye nga mwana muwala antikaduka ye yakapostinze ng'agamba nti filter zeewuunyisa kubanga zikyusa abantu skin zaabwe ne zibafuula kye batali n'endyagala nkulageko nange kafaananyi ako nga bwe kalabise wabula amawulire agaliwo amalungi ennyo Sheeba agudde mu bintu ne mukunja okuva lwe baddiŋŋana ebintu bitambula bulungi bakola diiro ez'enjawulo ebivulu bakuba kakati nno ne munkuuka namwo mwamu babawadde ssente empitirivu nnyo bambi nga kirabika obulamu bwa Sheeba bugenda kudda engulu kakati nno olunaku lwaliro bakoze ku mwana muwala Sheeba banange yanyumye okuzaama ne bamwambaza gomesi ne kadaali n'ayitirira kakati nno mukunja n'amupostinga ne full figure mbu bannayuganda balondeko ani yasinze okunyuma abantu nno beekubidde bwe nagenzeko mu comment section bonna beekubidde wa Sheeba nga bagamba mbu yasinze wabula waliwo omukyala eyavaayo ne yeesobola n'agamba nti ye mukyala wa mukunja era ng'agamba embaga gye bategeka tejja kubaayo kakati nno yalidde matereke ne mwana muwala MC Chumi naye ne mwana muwala avuddeyo n'amukalakata bubi nnyo nga bw'ogenda okuba ng'obiraba kankuteere mukwano obeere ng'olabako ku video zino mukama omulungi akunkumire beera bulungi bye. Breaking news bafanizi ba Sheeba mwena mwebale kumusabirako Sheeba ono yandifuuka biliyoniya mu bintu by'okusaagirira nabagamba mbu baamuyitanga omulalu. I am so excitement Sheeba afunye kampuni emufudde brand ambassador nga bye tulaba ba Spice Diana aba Rema Namakula bye bakubira kampuni ne babeera ba ambassadors b'amakampuni so n'olw'ensonga eyo tugenda bategeeza amangu ddala nga national ID yewedde kubanga yeesibye contract okukutuka. Ekyokubiri njagala mutwebalizeeko sente zino ziri Sheeba balamu sente zino zenkomye bala miliyoni 3 balamu naawe obuulira abantu ekituufu mbasaba mutwebalizeeko ku mwami Abitex promotion mu bivulu bino ebya Christmas seasons Sheeba yafunye ebivulu 2 sofa 3 tugenda beera mu nkuuka deni nabeere namutu na yiganga era nayo Sheeba afunyewo ekivulu so n'olw'ensonga eyo kampuni zonna ezisobola okulanga ne Sheeba tusaba omukisa ogwo musobola ogutuwa nagwo akyasobola ogukola sente ezo Sheeba agenda zikolamu ki nze bafaani bajja tubuulira sente zino asobola akolemu ki naye nze ng'omuntu nalowoozezaamuko Sheeba asobola okugula poloti mu mbeera eyo kiba kigenze mu byafaayo nti Sheeba ye muyimbi omukyalo omuto asinga obuto e Uganda nga atandise okukola ebintu nga sente ziva mu ntuuyo ze nga yabikoleredde nga ye omuntu so mu mbeera eyo nja kusaba singa tufunayo kampuni esobola otuguzaayo poloti etali wala nnyo okuva mu kibuga Kampala ate ku kasente nga si kakaalaamufu nnyo basobola otukubirako ku namba yaffe ey'essimu 0755 32 65 55 ne bweba kampuni yonna eyagala influence oba akalango kuba kazigoma mwolinga hanga wabanga lala wenna amagumba gakwesookayo munda gakuvaamu olabe eggumba lyo lituuka okwegaana ne likuva mu nnyama ne lidda ku ngulu kitegeeza nagomako owunga amagumba gagali mu nnyamayo wasibye ku mukunja mbadde nkyaleebukana na mulalu ku nsonga za mwami wange ne gireete n'endongo ya frigo gwe Chumi atamanyi oba oli mukazi oba oli musajja naawe nnyinza okwogera naawe kati gwe ndibeitinge naawe kuki omanyi kiki ku nsonga z'abakyala n'amusajja
Kiki kyomanyi? Gwenye tomanyi bitundu bya kyama byositula ku mubiri gwo. Kakati nga mbayo njogera naawe. Kuki? Gwa mukunja. Bw'obona enendogo ya Afrigo gye wansindikidde mukwano temugenda sobola. Tojja kumalako mukunja akaliro okawulira. Mukunja ogenda ko makunzo okumanyira. Ogenda ko makunzo okumanyira. Abakazi abalala abalajja kamba lwanirire naye togenda manyira makazi. Mugenda ko makunze bwoba oli musajja mukole embaga. Lwembanga sina kyendi lwaki mbabugumya okutuuka ku kino. Lwaki muvaayo osowoddeyo simanyi kati ono chumiza nalero kati gwe chumya mbu simanyi era mukunja yanebakako nakwebakako gwe mukunja mu bakazi bayinza okwagala toli mu chumi toli mu mukwano. Ngani agabana ngabana omusajja n'omulalu ate ngabana n'omusajja n'omusajja munne oli musiru bera mwate toddamu kummanyira. Siya mbo mugenda kujja mu nsirise temukirowooza nako temugezo kirowoozaako. Gwe chumi toyina kyoyogera zino ensonga bwe zinajja nga omusajja n'omusajja beeyagala ezo ensonga zojja sobola naye zino ensonga ziveemu tozimanyi. Toyina kyomanyi ku nsonga ya mukazi na musajja kweyagala ezo zino zaakususa entegeera. Mwenze ngenda bera best man ku mbaga ya mukunja ojja kuba nyanguyiriza omwirimu anti nze sagala mbaga kubaayo bw'onobeera best man gwenyini olikanga abaana okanga abalabi okitegeera bw'onobeera yani anajja ku mukolo kiba kitegeeza embaga ejja kukomaawo gwegenda bugenzi obeere best man ojja kuba nyanguyiriza omulimu gwe kumi tolina kyoyinza kuŋŋamba nsigala ŋŋamba teri mbaga mwe mukole byonna bye mukola anti ebibye musinga okumanya bwe mbadde nga nsirika mubadde mulowooza ndi musiru ensonga ze musinga okutegeera ng'omuntu avuddeyo mu kamera. That is when you think someone is serious. Kati mwamwe nabadde bamuŋŋamba mulwaki tewasigaliddeyo ddala n'osirika mbazzeemu temuddamu kumbuuza ebibuuzo byammwe bya kisiru.